Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate chemba saba mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo nechilala liking a video katona ko nze nsonga ya fyo kumanya eddagala nze nsonga ya fyo kumanya eddagala baliita bati alifanana litya onakolomba yete eddagala liitibwa etwatwa etwatwa lilo lyolaba wetu bwelifanana lyetegereze bulungi nyo etwatwa likulira ddala ne liwanvuira ddala liwanvuwa gabo liraba lozo kalaba kawanvuira ddaka kola kati ne kawanvuira ddala batero di kume waka ne limanyi nokumera kutale bulungi nyo limera ddala kutale nyo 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 litibwe twatwa bwito bwelifanana etwatwa lijanja bendwadde ziwera ko ddala nayo okusinga endwadde ezo litunulidde nnyo abakyala okusinga lijanjaba nnyo abakyala etwatwa bwetyo bwelifanana ndoza muliyetegereza bulungi nnyo okusookera ddala etwatwa eryo singa obeera olifunye lisobola bulungi nnyo okujjanjaba enkaka lijjanjaba bulungi nnyo enkaka osobola odigatta mu ddagala eryo lyoba ogenda okufumba eri enkaka liba lijja kuyamba bulungi nnyo ekintu ekirala ddungi nnyo diteeka mu kyogero ky'abaana abato abawere kwegala eddagala lyerimu erijjanjaba endwadde ezikwata ku nsusu z'abaana etwatwa ero ddungi nnyo liteekamu mu kyogero ky'omwana omuwere liba lijja kujjanjaba endwadde ezo ezikwata ku lususu oteekamu bikoola by'oteekamu ekintu ekirala era lijjanjaba enseke ddungi nnyo ng'obadde olumizibwa mu nseke mu abakyala osobola okufuna etwatwa eryo n'ogattamu ne kamunye kwegala oteekamu eddagala eryo eriyamba ku nsonga eyo eri enseke nga nayo n'okuteeka mu netwatwa eryo ddungi nnyo ebiseera ebisinga kamunye ono watambulira netwatwa litambulirawo era singa oba olikutteko n'oliwunyako ojja kuwulira nga liwunyanga kamunye singa oba oliwunyizaako ojja kuba oliwulira bulungi nnyo ekintu ekirala kisobola okuyamba bulungi nnyo gwabundula osobola okufuna etwatwa eryo n'ofuna ekitonto n'ofuna ekifumufumu n'ofuna kamunye n'ofuna kye bayita akafugankande n'ofuna kye bayita ekifuula n'ofuna n'etwatwa eryo n'obeera ng'obifumbira wamu gwabundula bijja kuba bikuyamba bulungi nnyo etwatwa likolera ddala ku nsonga eyo ey'okubundula naawe avuddemu olubuto ng'obadde ovuddemu olubuto eddagala olina okubeera ng'onywako erisobola okukwozaako mu lubuto otekeddwa okufuna etwatwa n'ogattamu sere n'ogattamu kamunye n'ogattamu ne kye bayita ekifumufumu n'obeera ng'obifumbira wamu omala obifumba n'obeera ng'onywako olunaku osobola okunywako emirundi esatu naye ng'onywa kitundu kya kikopo etwatwa ddungi nnyo ku nsonga ey'okwoza mu lubuto naddala gwavuddemu olubuto nga wakamala okuzaala eddagala ly'obeera ofumbye ery'okunywako oteekeddwa okussaamu etwatwa eryo ddungi nnyo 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 ku gwe omukyala olina oditunuulira nnyo nnyo ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala tutunuulidde eddagala lye bayita etwatwa liri bwetyo bwelifanana lijjanjaba n'endwadde ez'enjawulo naye ebiseera ebisinga nteekayo eddagala lino nga njagala okulibalaga mulaba engeri gye lifaananamu baliyita batya kwegamba singa omuntu abeera likulagiridde ng'ojja buzzi wano ku YouTube n'owandiikamu nti etwatwa n'osaakinga n'obeera ng'oliraba engeri gye lifaananamu n'osobola oddinoonya ku ttale kwegamba onoonye ekyo ky'omanyi ng'osoose n'okirabako kitegedde bulungi nnyo mwebale nnyo okubeera ku channel ya Fate wa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate chemba saba mugende maaso n'ojegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.